Timu yegwanga yaba musayi mutabali wansomi yake 17 manyidwa nga Uganda Cubs enyinyitizza okutendekebwa kwayo wali kufufa technical center njeru nga yitekere mpaka eza sekafa ezigenda okubeerawo wali mu ggwanga erya Rwanda abazanya 5 mbabiri we bali bayingira enkambi wabula nga kati basalwako nga bali 3-5 abagenda maso n'okutendekebwa okusinzira ku lukiiko lw'ekikugu mu fufa abazanyi bana 3-5 bajja kusalwako basigala abazanyi 20 abagenda ogenda ne timu wali mu kibuga Kigali mu ggwanga erya Rwanda togeddeko n'omutendesi wa timu eno Hamza Lutalo nga tubulide ku nteekateeka y'abaana bano gye bali mu nkambi wali kufufa technical center enjeru tusubira okubeera tujja kufuna ennamba entuufu nga tumaliriza bulungi wiiki eno tumaliriza fitness zaabwe bali basobola okubeera nga basobola okompitinga obulungi tuongeramu amaanyi okubeera tugenda kulonya wiiki ejja okubeera nga basambanga ettiimu okubeera nga tufunamu abasambi abiri abanasobola okurepresentinga Uganda ogende e Rwanda. Uganda Cubs nga yabali wansi w'emyaka 17 ya kweta mu mpaka za Africa Cup of Nations Zone Qualifiers mu ggwanga erya Rwanda nga za kujibwa kakawonge naku z'omwezi 13 omwezi ogwa December okutuusa nga naku z'omwezi 28 omwezi gwegumu. Timu eno nga etendekebwa Hamza Lutalo nga yambibwako Brian Ssenyondo yatekebwa mu kibinja ba omuli amawanga nga Ethiopia kusa n'eggwanga erya Kenya. Empaka zino timu eno zegenda mweza sekafa Central and East Qualifiers zezigenda okulondebwa mu timu ebbiri ezinaayita ogenda mu mpake za Africa Cup of Nations wabali wansi w'emyaka 17 agenda okuyindira mu ggwanga erya Morocco. Nze ya Belgitako w'ensonga kura Channel 44 eby'emizannyo.